omuwala katibwa akusiima nga y'omu ku abo abeesanyusa na buli muntu yenna nga balowooza banoonya amasanyu asobola okukuweereza ku pakeji. Nkireese bwe ntyo kubanga bangi abali ku njiri pakeji ogitegedde. Akuweereza pakeji ku WhatsApp n'akubuuza onoolya ku kibala. It is the final channel B in the know ng'olunaku olwaleero katutandikire ku kaana kambata Edrisa Musuuza. Emabega kaabo twaba amawulire nga Edrisa Musuuza afunye akabenje akaali kagenda omusanyaawo ate nga naye yali agenda kuziika n'amala n'akola edduwa nga yeebaza Mukama Katonda. Ky'ovuula bawewesiga Katonda ebintu byanguwa. Olunaku olwaleero Eddie Kenzo afunye awaadi. Eddie Kenzo bannaye alina okukyusa erinnya lye afuuke Edrisa Musuuza Award winner. Kuba simanyiyo muyimbi mu Afirika asinga Eddie Kenzo Award. Woba omumanyi osobola omungamba. Nzijukira nga The Final Channel etandika nagenda wa Eddie Kenzo n'asuubiza okumpaayo award emu. Naye simanyi wakana kambata akyasobola okumpa award. Kuba award naffe twagifuna. At least yoba gamba bani abalina kwa awadi Kenzo zaalina nange jendi mwebale nyabo okuda Final Channel okunyamba okubera nga nsobola okufuna awadi nga kana kambata naye jaalina webagulawo ne bagamba Zanero gulawo tulabe awadi kijolina eyo nange njirina mugimanyi abokuda Final Channel mbebaza nnyo nyongera okubajukiza nti na mawulire gano gabatusibwako Dreamline Pictures 256 Mugisha jebaleko ofananyi we wansabye sibulina. Mugisha ino ofananyi we yansabye na yene mara mabulira ofananyi obo yabadde awagala bukozesa ati oba awagaza ati simanyi naye yagambye Zanero ofananyi obo osobola kubumbereza ako kwaza Mugisha andika ofananyi buleke Edrisa Musuuza awangude awadi hapa awards. Hapa awards oyinza okugamba zigwayo zitya baziyita Hollywood and African Prestigious Awards. Hapa Awards Best International Male Artist of Africa. Netugamba Eddie Kenzo achikola atya? Eddie Kenzo mu Afrika wano awangula Afrika bannaye. Eddie Kenzo ye Brazil oba Man City ya Afrika. Kuba mu kuwangula award teri amusinga. Badda wonga nebuza. Chechi makinga Eddie Kenzo okuwangula awadi zino mu Afrika. Nga buli mwa wasajja bola wanga omuziki gwawe gulabika nga gwamanyimu. Gwamanyimu okusinga ko kugwa Kenzo. Ne bangamba nedda toba fala. Si gwamanyimu Kenzo abasinga. Lwachi Kenzo is more African than any of the artists in Africa. Bolowooza nti baakabi. Kyovula wabeerawo awaadi yonnanga erimu Afirika. Kenzo abajja bafukamiza. Lwaki? Bali bakoppanya abazungu. Ng'olaba Davido ebintu by'akola alinga ate Black American. Ng'olaba Wizkid ennyimba ze biki alinga ate Black American. Wotuuka ku mwana mulenzi wano atera okutukuba engoma naffe ne tukkiriza muko wa Uganda. Diamond Platinums na yayagala nnyo ebintu by'ekizunguzungu. Kati Kenzo n'abiranga ye muyimbi asigaddewo akola ekintu kya Afirika nga ddala kiri originality Afirika. Kye kimuwanguza awards ezo kuba madde ng'abannaye. Abasajja bali ugenda ku YouTube, ugenda mu disco, olabanga ekintu kye bakuba ky'amaanyi nnyo okusingako ku Kenzo katono. Simu mubi, kana kambata, simu mubi, gwe wafe, ne simu mubi. Wawulire ngoma ziri eza Wizkid, Burna Boy, Davido, Diamond. Olabanga ezakabimu, ennyo, ezakabi ko okusinga ko katono ku za Kenzo. Ne za Kenzo za akabi chovola batuzogirako. Nenga nebuza, kakodio chi Kenzo kakoze sa okuangula awadi ezo. Webangambi denti Kenzo, aliku original. Aliko original kanda kambata mufirika ye nyini mwana we Masaka engoma jikuba nga ya Afirika nakole ebintu byenga bya Afirika teyegomba bazungu yovola webatekawo awadi nga bazungu we baliawo abane mikisa 9/8 ku 10 okuziwangula because of his originality ningamba okay
Echo no kirungi kubanze nali manyi agendo kusoka BET okujileta wano yandibadde navio bwe nalindo wozo rokuba hip hop bichi bichi ah nendoza ba good life labakana kambata ye yasoko jileta arabika yeke akajileta no East Africa kubanne diamond kulunira ya mulema ochitegera chikulaga anti Kenzo oyinza omulaba n'omunyoma naye ekigonza olujegere bwe bugumu bwalo so ekigonza Kenzo gemanyi ge anyway kongzi Kenzo bwe bali kuwangula awadi bwe bali ledala anyway nga tweyongerayo pasita bujinga ino buntu wayogera waliwo nange wembogwake yo neŋŋamba naye pasita kikola atya kino muna yakola research ye naye kano kukalese mbu abaana abawala mu biseera biri nga tebanateekawo kalero oko down obanga te bagenzeeko mu disiko akomonda tekaberamu akabika omulalu naye simanyi waki bakayita akabika omulalu abaganda banaye akabika omulalu mbu akabika omulalu tekabaamu abaana babeera bute oba babeera buswa ng'enswa ne balyoka bakuba dansi mu butuufu naawe gyonna gyonna gy'oli n'ogamba mu butuufu God created Africa akankwe pasta abasajja bwe beegomba abakazi n'abakazi beegomba abasajja enjawulo nti tebamanyi bo baali tebamanyi by the way si be bana ab'ennaku zino bana ab'ennaku zino bakwana abedda bwe babanga basimye omusajja nga talina kyakukola mwe mwavanga ebyo by'okutega omumaaso n'akutuulira bubi n'akola atya naye nga gwe sibi oliko naye nga yagamba nenfuna olulenzi olwo oba oli mufumbo oba twali mufumbo tebimukwatako akwegombye nga n'abasajja abeegomba abakazi bwe bataliiko nti oba oli mufumbo oba twali mufumbo beegomba naye bano ab'ennaku zino okusinziira ku risaaki gwennyina wanji okusinziira ku risaaki gwennyina abawala b'ennaku zino nga baagala amasanyu era ng'ayagala kwesanyusa naawe wadde tamanyi by'asobola kukugyamu ab'ennaku zino bakwana abagendeyo mu masanyu mu bidongo risaaki gwe nabajjako abawala ababeerayo tebakoma ku kwambala bumpi naye n'empale tebaba nazo wanji ate amazina nago gayononeka abantu bazina bakunamye beekuuta bakola batya bwe bityo era bakwana mu nkwana za bika bingi to that extent tyomuwala kati bwakusiima nga y'omu ku abo abeesanyusana buli muntu yenna nga baloosa banoonya amasanyu asobola okukuweereza ku pakagi nkireese bwe ntyo kubanga bangi abali ku njiri pakagi ogitegedde akuweereza pakagi ku whatsapp n'akubuuza onoolya ku kibala baddayo eri ewa maama waabwe eva akuweereza pakagi ku whatsapp n'akubuuza nti onoolya ku kibala mwana yagenda kuba luyimba naga nti nze ndi mulokole onoolyako nze ndi muki asijja kusukawo wano olunaku olwaleero pasita akubuulidde ne Kenzo awaadi n'agireeta mawulire malungi nyago agawaadi naga pasita mawulire malungi nnyo woobadde ogenda mu disiko nga tomanyi kiriyo woweba n'ogenda mu disiko mwana waliwo abantu abamu bwogamba naye gundi ono ne musanga mu ndongo nga talina kabikka mulalu kati mulowooza ŋŋamba kati ye bwe kabaako kabikka mulalu ate abasajjabo kabikkaki kabikka seddalu anyway amayuganda gabadde gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okkuba ebifaananyi wamu neke Garden Grove College essomero ery'omulembe essaawa yonna nga batadde eby'ensoma ogenda n'obakyekingako
Nsinga dendiza Nero wanokuda final channel nga nkugamba nti nanga awadi eyo bambi musobola okujinja galiza nangi nimbiranga njifuna ne banna kana gamba amau. Katibiri kukamo vari kambo vyange vya mpola mbika takata wenkuwa na kulira kundongori katinji kuba wazina wekule ngoma weku sota sota wazina laba waka kankanya hey! Laba waka kankanya hey! Laba waka kankanya hey! Adambo la zina doba muna ngenyo ganova ndoga alaba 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 usagala. Hace tula, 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 hace